nkwaniriza gwo yonna gyosinzire okuba nga otugoberera ekimyanso 256 tuba tuza okutuusako ensonga ezigenda mumaaso wano mu ggwanga twajja kubunyisa doboozi eryawamu kibuga kampala metusinzire okuba nga tukuweereza okusasanira ensi yonna okutwaliza awamu ensonga eri mu diiro olunaku olwaleero kwe kwokuteebwa kwalumbuye kajubi fred kemiko ari kigula luggi byonna twalitwakomakuwa mboozi nga lumbu ya amaze okuteebwa etusoka natuddako kemabe gatusooke tulabe naye kituufu ekyebuuzibwa ddala kituufu kemico ari abadde mu uganda ebigambo bingi ebizze biyitingana

lumbu ya ali wano mu uganda era tebandi muguddeko misango egyo singa nga tiyali muggwanga era singa yajigulwako nga ali wano muuganda nebamuleta yandibadde yalabika ddamukooti bingi ebyatambula ebigambo naye mulimu ensonga nyingi zoba tolina kubuusa maaso lumbu ya abadde mukomera take baloya bebatuwudisa mbuya abadde mu uganda ggulu abadde ludda wa awatuufu omanyi mubeeramu ensonga ezijja muddiiro nga teziwomera matugaffe naye ngaate era woba wekenenyera ngaoli mutunuluzi wansonga mubeeramu ebintu batalina kubuusa maaso naye munauganda nsooka obinonyorezak aba kino wekiba kiri bwekiti lwaki kiri bwekityo yisima malusu abasinga mmitaisimu amalusu jennifer fulufiga yali mutuuma ndooza mukwogera awandula amalusu naye abasingammhl smnbty yaudeyo nagamba nti lumbuye abadde mu uganda era abadde ggulu abadde mukusinkagana sale era adiziddwayo obudizibwa mu ggwanga lya ttake atukirize emisshoni ye yamuwereddwa era nga mumakomero gebweru tera muntu akirizibwa kukuza kirevu ngaekyalabidwa kulumbuye oludda olumu omuwakanya oludda olwokubiri notamuwakanya nsooka nononyereza amakomera gebweeru kati kyatugambe newano ekyokulabirako kyabakaise kyekyamangu nga bakabasi baba basibira bbamweerawo enviiri lwakuba tebaalina birevu erimutebabamweerawo ebirevu bagenda kkuza bikuze wano uganda ebweruwebakusiabakuwa dembe nfuka kyabulagiri nebatakumwa nsakatira kkirmuntu kukuza kirevu batyo simanyisonga lwaki simanyi kiri mabegawaakyo naye newe zibanvribazisala kkiringa yobanakwata penge penge nagenda okuvayo nga drad zaziyina oyo aba alimba aba tabadde mukomera aba badde munsonga zendala ekitufulmbu ybadde eggulu abadde take mukomera nga basibeoba wano muuganda babama buli wetagisa olwomugwanga lya tak baleanemukuzaekirevu balmtaitmlaba yaiakuakirevu era nga ale kawukanakawansi akokalevu eno wansi nakasala rawund nekaba kasako naye ebifananyi ebyafulumye nga omusajja ageze nyo wadde abaddena munene naye atenga nekirefu kimuzimbyeko oba kimusakatiddeko abadde mukomera abadde yekweka kabadde kabadi abadde egulu nga webamaze okumuliramu byebayagala akole nebamuta nebamukolerya pasport bikozo bity addeyo ettake awo wali ekibuzo kyabuli munauganda naye ngaensonga eri nti mulimu ebintu ebitawomera matu naye nga ate olina sooka kuzitunulamu nga tonabaziwakanya newebuuza ddala wekiba bwekiti lwaki kiri bwekiti so sikuva erin ogamba sio ebyo byakulimba musajja tm obwesige tukyajinga amasimu usaawa biri akiddamu katulinde tulabe kusaawa bbiri kubaza abadde nga abeerako tulabe ebigambo byanayogera simayi kubiniokbna yaadeaanddanbddeynayaudeoagd a myeabadde eggulu wasale erabagambak wanou nti amawurire gagamba lumbuye abaddemu yali atuuse mu uganda era nga ali ggulu abasinga bannayuganda netugawakanya ateraedwajudde omulevu aw ekitakirizibwa mumakomera kukuza kirevu nviiri naki munayuganda buli omwu osobola okujajina bwoyagadde naye nga nkugamba mubeeramu ensonga zoba tolina kubuusa maaso zooyina okutunulako n'obwegendereza noomanya obuvo n'obudo bwazo notamala gawakana buwakanyi naye nootunulira butuufu bwa nsonga mwebali kutugobera abannayuganda abali muwano mu uganda nebwali weggwanga mwebali kusiima mirimu gye tukola naffe tweyamakuba wo amawulire ago agajja okuwomera amatuugo wadde agamumuja gawakanya naye sokwotule wansi wetrzaogambe lwaki ensonga eri bweti ddala kuba tuleeta ensonga wade tejja kuwomera matugo naye nga tuleterako nbujulizi tetujajina nti kino kkitufuakkae yya boowazomupira ttc ezomupiira nagamba timb yakyali eno yakolawet

abajja okubunyisa eddoboozi eryawamu mukomentinge mu sabscribenge munyige ne kade ensonga isobole okuba nga zitambula bulungi mwebali kutugoberera